ndwa kadonka mwasoso kubera haji no yabera ngeye wabudumulasi abudumulasi tayogera kubya kugenda kuijja zibonaga manze kastanze funa ngenda kola enda kuijja ero nakolojia mwandiza baneka bako wabwe bali nyokubera baneka bakaine ekivuru mugere mwagire kabako aina na ekivuru kabako baneyo omukubaye batayina buzumu gwanga muno so kabako mugene muwagire yabade wonyo kulwa haji yabade wonyo kulwa haji ame muntu mulamu nyonyo natumiza olugendo lwemeka embera ne nyuma nyo mtuwe ko haji kazibwo kapo ante sukari wa kulia kakati arutiwaji kulia saba yakirize mashallah taala alang saba nange ompe nange nchaliku nange komugenye uwo allah akbar nabali yao saba na watu laba saba emeka walungi kubanga nsi ya katonda yateka ke mikisa jonna ere wali nyumba eje betola je baita kaba nyumba ya katonda yazindu wanga ya katonda Nitu mingi yobogenzi okulambula ebikufula haji togenda bugenzi no gamba ngabantu abateka genda la bose ne kanzo agati haji gundi haji mikolo na mizizo jemaliriza lani kumaonga ndi haji oyongede ko boyongeze eri nyalimu eri ya haji amala gasigadde gego kazibwe kapo haji kazibwe haji si haji isa anti gwe gasigadde gego eri isa siri etu maria haji eri atu matata wangi Okomye wo cha solo kudayo kuyimbira mabala. Amabala ge galiwa. Ogamanya amabala. Ebife bibera mu mwenge bisanyukirwa mu. Chenagami ndi omuntu kisinzira nsi kimwoyo. Hotelo nyingi nga za bahati osimanye. Nzimanye. Ndabo sabalo ne byo kuma ne bagwa we bitamisa. Ne mu nkatu tosalianga muntu musango katonda ekaya amanya. Wale nako kazi. Ni Yeso. Kujiku wandika kwa wofu gani. Nelinye lia isa tibali maiva sila kumanya kazi wa kapo. Mwubu sila mtivoneta kisabuka mbaba antu. Echizibu chemu ina abantu kuloza anti abantu bebala muzibu wabu sila. Mwubu wababe dini jetukiriza. Dini ya katonu. Ila ya alamula abantu. Tewali wansonge ngambi za mundu nti yomu sila mwuzuno nzizi. Akuba sisa la bisolo. Wajja kunyima okutente hijja kukiriza naye omuntu yenne emyaka gyalimu asobola obutasetolinga bwe twabangayo bantu ba myaka 8-7 batambula n'ampaanyi mu kkooti ngatambula n'empaanyi mu kkooti agenda atambula nazo bwe bakayanira ettaka kitegeeza omuntu kuba mutima n'ogamba nti otanize okuyimba down okuyimba sigwe mulimu omubi gwokka abantu bangi nnyo bemutabuuzanga haji ng'alina n'ebbanka y'obwannannyini kati bo ku ssente zaali bbanka temuboogerako nnyo okubalumba nnyo abantu bangi beewola mu mabanka ebintu bingi bisinziira nsi kimwoli okusobola okituukiriza kitegedde bulungi bino osaba busabi katonda n'ogamba mpa obulunga mu mulimu gw'enkola emirimu gyonna gusobola okufuuka omubi okusinziira enkola gy'ogukolamu bantu bangi basuubuzi bamwanyi nga mizaani awagika ye evivi kakati ate naye aba mubi mu ngeri naye omulimu gwonna osobola ogwonoona olw'enkolayo oba ogulongoosa olw'enneeyisa n'enkola gy'okukola Orutambula mu ba celebrity